Abasawo bano basatuka okamugayo lya Kampiringisa MPG omwaka ebeera musaayi, omulala ajjanjaba ndwadde omuli omusujja n'ebirala so ng'omulala akola ku byakuzaalisa. Justin Nanyanza akola ku byokuzaalisa ategeezezza ng'embeera gye bakoleramu bw'eri embi ddala nga ne muleeba abakyala gye bazaalira waliyo ekitanda kimu kyokka. Ndiwo midwife ate era ne tujje n'ogendayo ne nkola nga nansi. Mukola ku bantu bameka olunaku? Tukola ku bantu nga 10 n'okusoba. Ayongeddeko nti ebyensula nabyo tebimatiza ng'abasawo bonna okuli n'omusajja basula mu nnyumba emu ekintu eky'obulabe. Tusula mu kalumu kamu n'ekirala eno ennyumba gye tusulamu yali erina kubeeramu abantu babiri oludda eno n'eri nga bagigabanyizaamu naye kakati eno tusulayo basatu n'eri ne basulayo basatu. Ebizimbe ebiri ku ddwaliro lino olw'obukadde ebimu byaggalwawo n'ebikyayinza kukozesebwa. Wabula Minisita w'obusuubuzi, amakolero n'obwegassi Amelian Kyambadde ngali omu naba kampuni ya Satines badduukiridde embeera mu ddwaliro lino bwe babawadde ebikozesebwa omuli ebitanda ebisulwako 10 nga bwe biteereddwa mu woodi y'abakyala ab'embuto empya, emifaliso, bulangiti, obutimba bw'ensiri n'ebirala. Dr. Fred Musasizi mukiseera kino akola ng'akulira abasawo ku ddwaliro lino abuulidde Minisita obuzibu bwonna bwe bayitamu mu kiseera kino nga bino biremesezza emirimu okutambula obulungi. Tubadde n'obuzibu nti we tubadde tukolera nga wanyigirivu nga tewamala n'emifaliso kumpi temuli naye kati wenjogerera ebintu mbirabyeko bituuse honorable minister tweyanziza nnyo. Minisita Kyambadde asabye akulira ebyobulamu disitulikiti y'MPG akole ekisoboka kyonna okulaba nga bateeka abasawo mu ddwaliro lino. Waliwo obulamu, ennyumba z'abasawo, abasawo oluusi batono, ebirala naye tujja bitereeza, tujja kukwatira wamu n'abakulembeze ba disitulikiti. Akulira ebyobulamu disitulikiti Rita Nasanga yennyamidde olw'omuwendo gw'abakyala abalina akawuka ka mukenenya ogweyongedde abajja mu ddwaliro lino nga n'abalala tebaagala kutwalayo baana abazaalibwa n'akawuka okufuna eddagala. Tubuulira omuwendo HIV prevalence bwe tuli ku 8 ku buli 10 nti abantu 8 buli 10 weesanga nga balina akawuka kano akaleeta obulwadde bwa mukenenya. Ekyo kituleetera okusoomoozebwa mu kuzaalisa n'ebigenderako. Bukedde TV ebadde ekyali mu kifo kino ne wabeerawo omwana aleeteddwa ng'ali mu mbeera mbi. Omusasi waffe era atuuseeko maka g'abaana bano gy'asanze nga majama nnyo nga n'abaana be beefumbira. Bayogeddeko nabo bategeezezza nti bajjibwa ku nguudo okutwalibwayo nga mu kiseera kyonna bazadde baabwe baabeerabira. Taata tamanyi, amanyi mbale yokka yamanyiyo. Ki bye musinga okukolaakolako eno, mukola ku kinaki? Nga lumonde, kulima kasooli, kulya katande, kulya ebijanjaalo. Abdu Muwange yakusakidde eggulire eno ku Bukedde TV.